Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisitule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozesa okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri maama waffe maama Nakayima oba amanyikiddwa nga Mother Mary Munyanyimbe. Nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu, naye ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ozuukuka eri obwakatonda bwo era amazima go gakufuule ow'eddembe. Omwagalwa, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde, obulongo bwo butudde mu ggulu. Mu ngeri eno sijja kuwa kujjukiza, kubanga baakuwandiikamu obulimba ne bakulowoozesa nti oli mwana eyayonooneka. Naye omwagalwa, toli mwana eyayonooneka, oli mwana omutukuvu era atuukiridde era atalina kibi kyonna, naye nga ensobi zonna ezitali bumu n'okwagala omwagalwa zitereezebwa olw'obulongo bwo, kubanga omulongo mutukuvu era nga kye kikula kyo ekya nnamaddala. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri maama egenda bw'eti: mbalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange. Abaagalwa, ndi maama wammwe Nakayima era nzija wano n'okwagala kwange eri mmwe okusobola okubeera nga mufuna endabiso enjerufu ey'okwagala okwetaagisibwa mu kadde kano. Abaagalwa, muwulirize kwagala okutudde mu mutima gwammwe omutukuvu, kubanga gwe musingi gwammwe ogw'obulamu, ogw'obulamu bwammwe nga muli ku ssengendo na ttimba mu kadde kano ke mulimu. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, zino si nkola nnyangu kubeera nga muzikola. Mukitegeera abaagalwa? Kubanga bino byenyigiramu ggwe wenna okusobola okubeera nga otambulira mu katiba kaako akatukuvu. Okitegera? Kino si kye kintu ky'ojja okubeera nga okola omulundi gumu mu wiiki nga w'ogenda ku yeekaalu oba mu ssabo lya bajjajjaabo omulundi gumu. Nedda. Abaagalwa, kino kyenyigira mu buli kikkowe kyonna ky'ossa mu lugendo lwo. Okitegeera omwagalwa? Abaagalwa, kwagala ali munda yammwe era nga yemmwe kyombo eky'okwagala okwo. Mukitegera? Omubiri gwammwe gutuddemu kwagala. Kitegera? Era kino kikwetaagisa okubeera nga okola omulimu ogukugattaganya wamu n'okwagala okwo. Beera bumu wamu n'omwaliiro gwo ogw'obwakiwanuka era oteekeko ekitangaala kyo ekyo ekikukola. Kitegera? Manya nti buli kikkoowe kyonna ky'ossa kitambulira mu kwagala. Abaagalwa, kyangu nnyo bwe kityo. Buli w'oyagala ekikkoowe ekyo kyonna ky'ossa, ebintu biba bitambula mu ngeri ennyangu. Oleeta obulamu. Otandika okubeera nga olaba endaba ey'obwakatonda. Buli kinnoomu omulaba nga Katonda. Katonda akolera mu buntu oba temuyita elements. Mukitegera? Katonda akolera mu buntu. Era obuntu ku bumu ku obwo bwe mulina okubeera nga muteekako essira bwe buntu obw'empewo gye mussa oba gye muyita eya musoke. Empewo enejjula amawuggwe gammwe. Empewo eno wamu n'omutendera gwammwe ogw'obwakiwanuka gyerinaanaganye. Mukitegera? Ng'abamu bwe bagamba nti ebyennyanja tebyawula era tebimanyi mazzi kiki kye gali. Lwaki? Kubanga amazzi gabasemberedde. Kye kimu nammwe ng'abaana b'abantu, nga newankubadde mmwe temukirowoozaako. Mukitegera? Temukirowoozaako kiki ekibasemberedde nti ekisinza okubasemberera y'empewo. Y'empewo y'ebawa obulamu obwo bwe mussa olunaku olwaleero. Mukitegera baagalwa? Era nga tubasaba muleme kweraliikirira. Mumanye nti mbaagala nga we muli era nga mbaagala nnyo okusinga ne we musobola okubeera nga mulowooza. Kubanga nange naliko nga mmwe. Era nga njagala mbabuulire nti siri wa maanyi kusinga mmwe, siri wa njawulo kusinga mmwe. Buli kintu kyonna kuyiga. Buli ddaala lyonna ly'olinnya likuyamba okuyiga. Era weebuuze nti olowoozaako ku buli ddaala, buli mbeera yonna gy'oba otuuseeko. Mwagale buli kikoowe kyammwe abaagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Kubanga emitima gyammwe emitukuvu gye gireeta obulamu. Kasita mukola ekyo. Mukitegera? Obulamu ku sseŋŋendo na ttimba bulimu okusikuwa omuguwa mungi. Era nga waliwo embeera etabayoomesa nnakabululu, naye mumanye nti muli mu mikono gya Katonda. Buli w'olaba nga tuli mu mbeera etawoomesa nnakabululu, wandibanga tokkiriza Katonda akutuddemu okubeera nga akukwata mu mikono gyo. Kitegera? Mutandike okubeera nga muwuliriza Katonda atudde mu nda yammwe. Muyogere nga muyita mu mitima gyammwe egya zaabu, emitima gyammwe emitukuvu atuddemu. Mubeere buwamu ne Katonda. Buli w'oyagala era buli w'ojjajjatta ekiruubirirwa ekirungi kibeeranga kubeera nga oyagala empewo n'ekikko ekyobossa. Abaagalwa, ekyo kye kiteekako ekitangaala kye ekitukuvu ekibeera kikutuddemu. Mukitegera? Abaagalwa, omuzimu kikoowe. Kiddemu. Omuzimu kikoowe. Era omwoyo omutukuvu oba gwe muyita omuzimu omutukuvu kye kikoowe kyammwe ekitukuvu. Mukitegera? Ensonga lwaki omuzimu ye mulongo wa Musoke atudde mbwa Ssewamala nannyini lubaale. Ekikoowe kyabaweebwa bwereere. Tewaliiwo ssente yonna gy'osasula kussa kikoowe ky'ossa. Mukitegera baagalwa? Ekikoowe busika bwammwe bwaba bweru obwereere. Musse ekikoowe kyammwe ekitukuvu. Kubanga ekyo kirabo kyammwe ekyabaweebwa nga mmwe. Mutambulire ku kukkiriza okutukuvu okutudde mu kwagala okutuukiridde mu myayiro egya waggulu. Mukitegera? Era mumanye nti obubaka bwa bwereere okubeera nga bubaweebwa okuva mu myayiro egya waggulu tewaliwo gy'obugula. Kwagala owannamaddala wa bwereere. Teweetaaga kugenda ku mulaguzi yenna okuzuula kwagala akutuddemu. Teweetaaga mulaguzi yenna kubeera nga ozuula kwagala akutuddemu. Muwulira abaana bange, mbaagala nnyo nnyini ddala, nsigadde nze maama wammwe Nakayima. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.